Okay, Ibrahim Mukasage manya gange omulungi atulaba no josinzira okubanga otulaba tusinzidde mu bitundu by'ebbunga wano. Tugenda kubanga tunyumyamu n'omukulu John Segawa. Though abasinga tumuyita Uncle Segawa oba Uncle John. Tugenda kuba tunyumyamu kona ebibuzo bingi byagenda okubanga Adam era tugenda kuba tutunulira art, tutunulire music n'ebintu bingi nnyo n'obulamu bwe ng'omuntu n'ebbanga lyamaze mu art industry mu ggwanga Uganda. So is here to answer all our questions. Oli ku lokoso extra no stress mu UG era nga nkugamba nti welcome aboard. Kulamusiza Uncle John. Ogamba oti. Jebali. Abantu lwaki bakuyita Uncle John? Nze nja kuwa ensonga yange. Uncle kyava mu mbeera gye twakolerangamu ku Bat Valley Pride Theatre. Kubanga abantu banoonyanga ekitiibwa kye baagala okuwa kubanga naffe twasanga bamwami Kibuuka baani babasumuusa babawa ebitiibwa kakati oli okwagala ondowooza okusumuusa ne batukazaako anko kati ne tubeera akuyita Uncle John abeera muntu abeera close aba aludde ali mu part of the industry yaga anko abeera part of it era kasita owulira nti akuyise oteeka ka smile and you welcome it. Thank you. Buuza ku bulungi atulaba. Abatulaba amanya nze John Segawa nsanyuse nnyo okutuulako n'omwana mulenzi ono olwaleero nga twagala okunyumyamu naye ng'era tetunyumyamu kunyumya nga emboozi eno ndowooza ebeera nkulu nnyo okuyamba okusitula industry yaffe naffe okwesitula ng'abantu nsanyuse okubeera nga. Thank you. Njala tutunuulire briefly who is John Segawa? Well, John Segawa. It's a bit a wide question, but I know you'll sum it. You want to sum it? The artist. Yes. John Segawa is a dynamic character. Yeah. I don't want to describe John Segawa per se, because ndowooza nti Segawa acha evolving. Yeah. Engabwe is a dynamic character. Gezaako okutambula n'embeera nga bwedi to fit in where necessary and where possible. Yeah. Well, musomesa by profession. That is good. Wakuwa ebyokusomesa nabivaamu mangu. Naye nga wasomesaako? Yes, nasomesaako ku Old Kampala secondary Old Kampala nasomesa ku Pride Theatre awo naye nga tebijja bulungi because nga bw'obimanya ebyokusomesa ebyo awo nembakira ebya art katemba immediately nga nakavaayo so basically kati ndi nga katemba. Thank you. Jala tutunulire, people would want to associate with you because of your success and someone would want to know the schools you went to. Yeah, my school journey is very, very, very funny and very tricky because I was a very stubborn kid. I went to Mugwanya Preparatory School for P1. That's Kaboja. That's Kaboja. Thank you. Then by then I koma ku P4 and then we shift to Netugende Kisubi Savio Junior. Eugene Avaning and St. Andrews Chitopu na malayo like 2 years ago and never go by you. Totally sure. Never go back. I'm very sure. Wakoba dija chita politely. Ne banfumula nengenda Uganda Matters awe Rubaga nayo ne banfumula nengenda somero baliyita St. Charles Lwanga ye waffe mbende nga mzee yakoyo kuntambuza naye kamutuze wano nayo ne bangobayo like after 3 weeks ne bantwala wa father bamuyita Katabi diri awo Mitiana baliyita Busuubize St. Peters ne Mairayo Senior 4 nengende Kasasa St. Charles Lwanga ne bangobayo nengenda St. Edwards Bukumi nje na Mayala Senior 6 nengenda Chambogo. Yes. Jala tutunulire okugobwa kokuno. Kegugungo kyaka kyasinze kubeera kamaanyi ke walimu kubanga bye byakugubya I think byonna bwegugungo. Well, atenze bwewunye tebangobanga lwa bwegugungo bangobanga just kutoloka kusomera ngenda mu bidongo. For example, ekitovu batugoba twagenda mu bidongo by then Sejiko yali amaanyi nnyo. Yeah, Sejiko sounds. Ku Pateo Shamji. Eyo ne batukwatirayo. Ebangoba the same matters kadyakazi wali okuba kayitanga nakaseke kazibya kabeera ngaawo nakasera awo then
kasasa batukwatira mu bbaala kiro mmoe enkeera tuddayo ka nsomesa essomero lye nali nkozeemu tugambe strike onabi kyatetebanga over for that by the way sente edwaza abaana kulya bubi nembaga sit down and yes batuliisa empengere byebyo byanjalo biki you sit down until they give us nice food ate nze tebangoba ne bagoba tutunuulire okugobwako kuno ku ssomero taata wo buli we yawuliranga nti bakugobye reaction ye esookerwako yali ki? Well, ekyanyamba muzeeyi wange yali nnyo mu Catholic like administration nabiki brother nga abamanyi biki kakaniza okugoba kwange nga ebanga recommendation for me to go to another school wa brother omulala agezeeko okunyamba nti ono atulemeddwa katumutwaleke wa brother Bernardine ono alemeddwa katumutwaleke wa brother gundi. It wasn't a promotion but referring me to yes ono tumugezeeko era ekinsanyusa natuuka ebukuumi waliwo brother bamuyita brother Ganze ndowooza kati asomesa ku university awe Kisubi yagamba nti John mpulidde nguwulira bulijjo zunga eyo okola effujjo but this is going to be the last school. That is which class? I was in senior 5 olwo nagamba ono ogenda okusemba okugobwa. In good faith? Yes, in good faith. I'm not going to expel you from school, but I'm going to beat you up. Yes, open era nensigning olupapula mu office. Olw'okukkiriza okubibwa? Okukubibwa nga sina gye ngenzi kutulo. Era nakolanga effujjo lyange nansiba mu kkomera nankola atya nkeera nenjera. It is hard for people to rate themselves, but I know you can. How was your performance at school? My performance would be a good one. It would be A+ if I had the time to sit down and concentrate. Yeah. Okay, that's what I tell my kids today. Bagaman, you know, guys, don't go through my experience. You can be better than I am today if I had the time, if I had settled down. Yeah, because I was good, but I wasn't giving myself the time. I was always up and about. John Segawa wazalwa n'abaana bameka? Tuli bangi, tuli more than 22. Same mother, same dad? No, same dad, bamama bali babiri. That is yeah, we're around 22, I think. Oli born wakumeka in your mother and father? I might be, not to be sure, but I think I'm around 7 there. Okay. Ndia musanva mkaga mnana. Yosefu akuddako gwakumeka? Yosefu anzirako like gwakusatu. Waliwo sister wange ali mu America anzirako, then another one, then like 4th by the way. Yes. Okay, njala tutunuulire your worst experience in teaching. Worst experience in teaching? Okay, I was in Old Kampala. I'm an art teacher, nasomesa art. So I used to like wear freestyle in t-shirt and whatever. But one day I was walking in Somero and I was summoned to the teacher's office. Mistress yali mukyala n'angamba mbu that kind of dressing tetujagala wano. Wamuddamu ki? I walked away and didn't go back. Wegoba? Yes. Lwaki wali tokyusa nyambala? Why should I? Lwaki nyambala? What is wrong on nyambala kitegeeza ki? Abayizi bo bali baperforminga batya aba art? Well, good. Nga baperforminga bulungi and they liked my style, but tosobola kunrestrictinga nti omusomesa ateekeddwa kwambala bw'ati. Anti omusomesa olina kubeera exemplary. Olina kubeera smart. Smart kitegeeza kukuba kikalu na kwambala tie, I doubt. So ne wegoba? Yes, because I was a teacher, art teacher, nga mbeera mu like practical classes, so I was comfortable putting on my t-shirts. Wegoba ng'olina plan B? Tebo bedo muto katwengo kuyingiramu bani plan B. Nja kufuna wala. Wali ku payroll oba wali osasula lw'okoze? No, but basically okutandika kwange navaamu like teaching practice, and then you must enroll mu bagita teachers something. Ng'olina okugiregisteringa ng'ova ekyambogo. Me basically I did not register for that because I did not expect myself to be a career teacher. Okay.
Yes, so I didn't bother registering mu ministry. So that we take a payroll ya government. So I was private. So your worst experience kwe kugobwa? Yes, you know, like abrupt ending of your term musomero. So bova onodda ku Pride. And I didn't call it both ku Pride. Kati ku Pride of yote. Pride I think I nakowa mukatono ate n'ekirala twali tulina mu rivalry ey'okutandika ebibiina ffe twatandikira Ibra tebyali byangu ng'ebyammwe wano asanga yajja eri omuziki n'aguteekawo osanga yakola ekibiina n'akiteekawo ffe twalina ekibiina bakiyitanga UTGA, Uganda Theatrical Groups Association nga you first register okukuwa kati ffe twakola ekibiina kato badduka ku mugavendu gwa Black Pearls ba abe ne tukolera ffe rebel groups ne twewaggula actually we are not supposed to perform nga tebajja tuwa kubanga all theaters were under that organization for you to participate. So mubulingeri you have to dance their tunes. Exactly. So we had that kind of era ndisigala nga tuli mu defiance. So because bali bakayimbira mwami Kibuka be bali bananyini somero and yet we had a rival group mwegugunze tutandise n'okutwala abantu abamu tukoze defiance. So I felt nga tekitestinga bulungi to stay. So anything can happen. Anything nga tetweraba bulungi. Either you stay and be humble or you stay mu defiance yamu and you progress as a group. So I decided to progress. So otandika that is your turning point to the art industry. Actually it wasn't my turning point. My turning point was that nali saagala kudda wa mzeeyi kuddayo mu Bende. But after school, college, I felt that enough is enough with the Bende thing. I wanted to discover and explore myself. What can I do? Mukibuga wakati. So I decided to stay. And the only like ekintu kye nandibadde mbeerawo nga nkolaakola just actually twabeeranga nga where are we going to sit evening just tukuwe mu nkumboze socializing na biki nga tetusuubira nti tulibeera this okay we are working towards it but nga tetulabayo gye tugenda. So it was like a socializing akakawungeezi n'okubeera so I didn't want to go back mu kyali mu Bende nenga nja kulaalira mu kibuga. So abbe bwe yali bwe bakutukako ne Black Pearls nali ku Pride out by the way ndaba akapande everytally na biki babutimba ku notice board ne munoonyako didn't have phones to call ngenda kutandika na biki ngamba can I join you, I can help you kino na kiri administrative na biki. So we went like in partnership and but I joined administratively but then it came calling and I joined. Njala tunulire ati ono omuyingiranga actor omuyingiranga boss. Nasooka muyingiranga yandibadde nga boss. Otya era lwaki? Nti abe mukiri bw'atandika okukola ekintu kye I went there as a manager. Okumuyambako okumanaginga ka group ke yali atandiseewo. He had a group of like 6 boys and girls. Twalinamu nze, netweramu Robert Segawa, embeeramu Kalibala, Ruth Kalibala, yeah. Embeeramu Mabira Michael, who else? Ne Abe, we were around 6, 7 there. But only guy go to Afna, Jim or something like that. So that's how we started. Kati character, yali omuzannyo. Nga banoonya character to do anaakola character bagitanga ya Tosha muzannyo baguyitanga Order. And they were looking around until they failed and they said, John, you can try. Eba ku placing out? Yes. Jala tutunulire perception zibeera bbiri okuyingiranga boss. Either olina obwongo bungi nnyo to oversee the role the duties of the group oba oyinamu ka funding. Kati awo oba otunnyonnyola. Ekisooka ndowooza kyali kya ka funding.
nga akasente weekali akatiniti. I love that. Yeah. Kubanga actually art and bichinze nga sibimanyi nnyo, and so these people had to help me to understand what it is. Era when nayingira bende, so I decided that when naba nakola omulimu kwesala size era n'abantu bano babimanyi for me to learn what is supposed to be done. Era nga mbeera nnyo ne Ashraf, nga mbeera nnyo ne Mariam, because they are our writers, okay? And my best friend gwetwatambulanga naye was obviously Katolu Bwama, so I was among the people to guide me and help me out. Okay, abantu bebuuza nnyo ekibuuzo kino. Lwaki John Ssegawa buli muzannyo azannyanga boss oba omwana w'omugagga? Wali okirealizinzeko naawe oba naawe tokifangako? Sichifangako per se, but in most cases there was a characterization in oteekwa okuwa omuntu ali near to what you want, bringing out that character. It works better that way. Kati olaba nange leero bwe mbanga noonya casting yange, bwe mbanga njagala for example, if I'm casting you nga njagala okufuna omuntu agenda okunkolera interview na like a journalist, you have to look for people who have been there, because they know the trade, they know how to go around the character. It is easier for you to accomplish it. So it was easier for those who were giving me the characters to pick me to do that character, because I was near that character, so I would execute it better. Emizannyo gyonna gy'ozannye, gy'odirectinze ne gy'oproducinze, wali ofunyeko character ng'oli mwavu? Y'omwavu? I think I've done it muzannyo gwange gwensembi eyo. Ogwo National Theatre? Zansanze. Yeah. Basically why? Because I wanted to change everything me. Yes. Everything me, everything, and the style of acting and the style of drama I used to do. Ninjichusa to suit the tendos and the 21st century generation understanding. But what it was different, and the thinking you have today is also different. So that's character I did, and I wanted to change the perception of myself. How it feels. Thank you. Okay, olunaku olwaleero otunuuliddwa mu art industry ng'omu ku bantu omumuli nga abamu ku bataddewo omugongo gwabwe art okusobola okuba nga taking the right direction. Osobola okumentioningayoko some of the plays directed and produced? Quite a number of them. Kambeku Zansanze, Menziki Kapita, Kama Mbaya ni Mbaya. It was about child sacrifice. Waliwo baguyita Gasuza Intate. It was about problems in the family. Waliwo gwe bayita Kavava Ngalo. False preachers, prophets, Mukama Katonda yabalabikidde, yayogedde nabo. Bungulu ewa Bungulu. It was a story about my waffe waliwo mukwano gwange. So quite a number of plays. Which is your greatest? The one I like most is Kavava Ngalo. Why do I like Kavava Ngalo? Because good plays must have an original story. That's great. And if you get that original story and try to work on it dramatically, there is satisfaction. Kavava Ngalo is about ewaffe Mbende waliwo omwami omusajja alina following bamuyita Bishaka ow'obusobozi. Narration ye agamba Katonda yamulabikira on the tree namugamba he is the savior. Era abantu bangi ne bagenda akyaliwo mulamu jali alina following yamanya omuzannyo guno yagumanyako? I don't think and let me tell you why omuzannyo ogwo ngwagala nti even if you tell me to do it today you have the same impact because the examples around us.
Okay, njala tunuulire your best experience on stage and off stage. Like how? My best experience on stage would be Ng'ozannya. Nzannya. Olunzannya twabuyita nga why am I forgetting the title? Nga nzannya ng'omwana w'awaka naye nga taata waffe agezaako we are very stubborn yatwala ebulayo okusoma na biki and nenyonoona sente kati ne baleetawo omwana enfuuzi mu family kati okubeera nga ye musika nga buli kintu kyonna muzeeyi akimuwa na biki na biki so nga nze with the help of my mom we are fighting that nga ndi terribly bad kati my sister was watching the play and I had to kill my brother just for me just to go to okusobola okuwangula okutuuka waliwo ne muganda wange naye anemesa. My sister had to run out of theatre crying loudly that I cannot kill my brother. Kubali theatre. Yes, that's the least I can do. Tosobola kutta muganda, but I was acting and so it was a lovely piece of acting. I loved it. Teyamalako omuzannyo. Yagenda nga akaaba and I had to go omuzannyo nga guwedde nga nina okwewa time naye okumuwa time naye akomewo to come back ba abe nga bamukonsolinga nga nze ndaba ng'ensolo but after some time nga we had to hug it was just acting. Let's look at your best experience off stage ng'oli mu kuproducing nga toli wakulinnyako ku stage. Best experience producing. What I would love to say, Kenzo's show. 10 years of Eddie Kenzo? 10 years of Eddie Kenzo. At Serena? At Serena. Yeah. Because Kenzo is such an demanding artist. Hands-on. Buli kyoyogerako kirina okulabwa. Ye tayagala feeding. No, you work it out together. Okay? So there are some of the acts that were through the discussion and through the rehearsals. Nga tulina some quotation. And then when you sit and see how it appears and coming out and then going back to stage, very Eddie and you guys hug and say that was a good performance. I think you get the satisfaction. Yeah, I think it should be among there, but my best, I think, would be the production of Zansanze, my latest. The latest. Yes, yes. Because for this production, I gave it my all. I started thinking of this production like 6 years ago. And if I go back through my writings, it totally changed to what it is today. Okay. What it was, because it is a political narration, a political discussion, and there are politics agenda transitions kati okutambulira mu story ne thinking eyo throughout okusobola okugyawo ekintu ekituufu ekirungi. I think it was one of my good directed pieces. Okay, njala tutunuulire ati w'okuwandiika emizannyo omugjawa? Ati w'okuwandiika emizannyo mujja ku Mariam Dagiri. Kubanga nze basically I was the art director. My role was to design sets, and design how the play is going to look. Okay. The costuming, the stage, the entire look of the play. That was my thing. But all along, tutambula nga bwe tukula twatandika okufuna obutakkaanya nga ndaba tugenda towards okwawukana mu nkola yaffe. Ne Mariam? No, fenna the big five. Fetanga big five. Me, Ashraf Semogere, Katol Wama, Mariam Dagire, ne Abel Chidi. That's great. Nga ndaba waliwo ebitendisa okulaga we are going to separate. So I wanted to be relevant in separation because our weakest link mu Afritali nga tetulina muwandiisi for the twayolina bibiri waliwo Afridam,
AfriTalent ne Diamond Ensemble. Yeah, yakatolwa. Yes, and then you merged them. You merged the two to form AfriDiamond. Okay. For us to manage Bart Valley Theatre. Okay. So we are 5 now. Okay. But that is the way we used to work it out. So when I tutandise nga tefe tuina weak link tetuina mo, and this Abe is a director, me I'm art director, and we miss somebody who's going to sustain us nga tufunye mo obuzibu. I started to peep ndabo mukazi ono munotisize mukazi ono abikola. Like when we go home ng'omulaba atudde wali ng'otuula naye kumpi wali ng'awandika ng'ombuuza kintu, so you had discussions. So nitandika okufuna style of writing. Era style yange yasooka kubeera nga ki ng'eye the way engeri gyakwataganamu ebintu. And then I said now I must coin mine. Endowooza yange nino gikoininga. How do I go about it? I start reading. Okay. Reading expansively. Yes, Mukama Katonda yatuyambe naku zino. Internet is like readily available, and every piece of writing is there. On your phone, everywhere, anytime. You can read and get the knowledge and implement. Yeah, so I did that, and now I think I have my own kind of. Do you own a group? Are you managing a group, or do you run a group? I don't own a group. I own a company. Beyond Borders? Beyond Borders Entertainment. So Beyond Borders, Beyond Borders is big because when I in Bamu AfriTalent, I did not want to do another AfriTalent. I wanted to share myself with the rest of the world. Okay, to share the little I have with the world. So I came up with this Beyond Borders. It says it that I want to open the gates. I want beyond. Beyond. I want to go beyond. Yeah. And our card phrase is we go beyond borders. We go beyond borders. That if anything, art is there and it needs my help, I run fast as I can. That's great. To go and share what I have. Why? Because this industry needs people like us. Yeah. This industry needs people like you who are willing to offer themselves for free, all right? To the world in order for this industry to be built. And building it, we must build it on firm foundations. Yeah. Such that we can leave this industry for the next generation by designing it. Why? Because we have kids. And you never know, my kids might benefit or will benefit from my effort. From your sweat. Exactly. Because me, I'm putting wax. Take out. My writings but if we get a proper industry, and some people will come to wanting to perform those plays. That's great. And my boy, my girl will be there to wait for them, and then percentage comes in. Njala tutunulire AfriTalent esana wetya. AfriTalent weyinze nagivaamu. Ogivaamu otya? Ngivaamu ntya. Bwe twatandika okukola, this is the problem gye tulina ne mu industry yaffe eno. Nti you must understand who you are. Okay? And you must understand and know when to end a certain chapter. Okay? Certain chapter of your life, olina okufuna bw'ogikola ki? W'ogimanyira era ogi ending. Conclusion. Because yes, nti natuuka ekiseera nga I do not believe in groups because I saw talent outside. All right? And for you to be able to live within a group, oteekeddwa okutowinga amateeka g'ekibiina kye gagamba. Nti priority number 1 eya AfriTalent eri kubazanyi baamu AfriTalent.
be basookerwako bwe toleetayo muntu mulala n'omulira ne waba mulungi atya no kati nga ntandika okuwandiika emizannyo nga sigiwandiika nga bwe nandigifiirinze nga ngiwandiika okusinziira ku bantu abaliwo so owandiika wetolera kwabo nti gundi ajja okukola kino gundi akole kiri gundi akole kiri gundi akole kiri okay stereotyping obeera caught somewhere so how do you go about it ngaki banange nkivaamu ntya you either change amateeka gali oba okufuluma ekintu ekyo yes wafuluma mu bulungi nafuluma mu bulungi wabasiibula nabasiibula in writing verbal oba text message bwe nali nyingira tebansakisabuwandiike nebwe nali nfuluma nasalawo nne nga tebaliwo so ye enfuluma gye wafuluma njagala tutunulire people would say people abantu balina speculations about your quitting of groups abamu bagamba nti it is monetary motivated nti you always want a big share how true is it bakisooka ddala ekyesente no me and money tetulina mukwano muguyamu because Ibra nakuja sente from day one I've been around money money you look money by the way I've been around money so and I'm very fortunate that I have a parent they were my child so every time I go there, he has a story to tell about money. So I don't value money. I value relationship of single money. So he made a sentence to you. Wabula. Nze okubeera nga mbeera mu luyombo olw'essente. I rather than vow. You step aside. Exactly. Yeah. Because oluyombo olw'essente luteruggwa ate n'ekirala buli muntu abeera n'ebiruubirirwa bye towards money therefore satisfaction yakyo oyinza oba okuggusa olutalo lwa ssente oyinza obutaluwangula okusinziira oli kyaba ayagala so it's not about money it's about principle. Njala tutunuulire akandolindoli before akandolindoli njala tutunuulire embaga y'embaata it's your concept. How did you think of the terminology embaga y'embaata? One, twali twagala okukola ekintu ekyefaananyirizaako National Theatre. Edda yabeeranga nezi jam session every Monday. So we wanted to popularize our theatre Bath Valley, to bring in the music side of it. Remember by then, drama was on top of music. So we wanted to share again. So we brought in a jam session. I remember. At free of charge. Kati bwe kyaleerawo like for 1 month ng'abantu bajja bangi nankinanki mu lwali awo twali awo abe nkiiri nagaba naye John kino kyewakoze eno mbaga y'embaata. Are you sure? Yes. Mbaga y'embaata olw'obungi bw'abantu abantu bakumukole bagire nga akabiiba omanyi ekintu kitula embaga y'embaata. Just from there. Yes, it was the inflow and outflow of people. So mbaga y'embaata from different walks of life. Abagitirivu, abalina n'abatalina all. Idris Lukwago nkutumiddeko nnyo. Okay, njala tutunuulire embaga y'embaata eno enafuuyira wa? Embaga y'embaata ekiginafuuyira ekisookera ddala kugalawo CBS. After okwekalakasa kwekayunga. Yes. Okwabanyala. Exactly. Yali eri ku peak yayo and it was basically a CBS pushed thing. Bukedde yingiriramu wa mu mbaga y'embaata. Bwebagalawo CBS ne tumala ebbanga nga ffenna tulinga bwe bayiyiridde amazzi. Okay? Nga twagala tukisitule kiddemu kikube bupya and the only radio obanga TV erina omuntu w'abantu some kind of relationship. Radio yasobola okuleetinga n'ekintu kyammwe. Exactly. Nga tulina genda ku Bukede. Okay. Nga ngende wajati. Amunyamala. Nga akkiriza.
just to be part of the programming. Yeah. Nga tuji recording and tujiteekayo ku TV Fridays. Okitegeera. But senga nali nsobola okuddayo ate sandi kikozi. That was the failure of Embaga Yemba. Negwa. Nekyusa abantu. Omugijjo ogwasooka guli the likes abantu abandigambye abanyumira obulamu mu Kampala. And it was kind of like private. Abantu bajja ne bakolera. So mukugiteeka ku TV ni bukedde and ekintu kyonna nekyabya. So turn up yagenda yesala. Abantu babadduka. Cameras, pictures, nga bakuba tulina spread yabeeranga mu bukedde. Yeah, double spread. Double spread Mbaga Yemba, you know. And the ordinary did not like that. But yeah, you know, and people used to love that place so much. So Embaga Yemba teno bwegwa ng'omugezigezi okomawo n'akandolindoli. Olaba embeera bwetambula. By then, music naye. Yeah. Because like more than 5 years, I think. Yeah, of course. Kati music watambula n'industry yaffe eno nga bw'ogiraba. Eyina ebyewuunyisa bingi. Comedy n'afuuka comedy. Yeah. Comedy n'afuuka comedy. That is in National Theatre, Centenary Park, Laughters. Yeah. Kakati ffe ne tugamba, we are losing out. Mulaba ekifo tekikyafuna bakraya kyafuna ate nga batukubisa ku trade yaffe enyingi ya stage acting. Egamba how can we abakubira mu kyammwe mu kyemumanyi enyingi gye tumanyi ate kyaffe nga kikkirira. Tubagamba nedda tubasinga katubagezeeko okitegeera. Etuleeta ffe that kind of sketch comedy ng'okuwumizanyo. That is Patrico, Abe Muchibi, Pade Bitama, Omugenzi Jimmy. Yes, Jimmy yajja luvannyuma. Okay. Kawenja, Leila, Ruthie, yeah. Who else? Tutandika okugenda nga tunuulira. Kati njala tutunuulire tutegedde erinnya ly'Embaga Yemba talijja litya. Njala tugere akandolindoli kano kitegeeza ki? Literally, what does it mean? Akandolindoli kitegeeza ebiboozibozi. Yeah. So who thought of the name? Mu office yange ninamu ekitabo bakiyita enkuluze ya y'Oluganda. Dictionary. Eringa dictionary y'Oluganda. Thank you. Kakati nga tunoonya erinnya, I read about when I'm looking for a title. Yeah. And it must be relevant what I want to do. Must be catchy. Yes. And in line with what you're going to put out. It must not be catchy. It must be relevant because if catchy comes with you yourself. Yeah. Yeah. Catchy what you catchy. You know. But it must be relevant what you want to achieve. Where you're thinking your philosophy must be in it. Thank you. Okay? Kati philosophy yange ya Kandolindoli is still now is that people must go down in the evening nibejjako stress by sharing ebiboozibozi ebyenjawulo. Thank you. Njala tutunuulire akandolindoli kano kafuluma katya theatre okutandika okutalaga ebitundu ebyenjawulo era lwaki kafuluma theatre? Okufuluma theatre, it's because of Bukedde. Because Bukedde ina viewership very wide. Yeah. So we'll take away it. Waliwo batasobola kujja ku theatre. So we wanted to share it with. So oba olina okubatwalira product ebatuukeko gye bali. Okubatwalira product ekoleki ebatuukeko gye bali. Yes. Yeah, that's why we decided okafulumya theatre. Okafeezinga otya? It is a long story, but we can cut it short. Yeah. First of all, and I think I can use this platform to set everything straight. Yeah. Because everyone has had his or her own version. Exactly, around money, which is wrong. But what I can do group why to the spotlight. The spotlight. Okay. Basically, nga tuli nnyo ku sketch comedy. And using our very own. Yeah. Abakola ebizanyo tulina tuyingira abana ntume bani nga ffe tuyimiriza nnyo mu kola sketch. As we grow popular ne kubatwala
other comedians started coming in to be part of the platform. Kapale. Exactly. Yeah. Jimmy Webasoka, NBS. So Kapale comes, I never waited day. Yeah. So a group of comedians. That is Cheers. Cheers. Yeah. Stickman in Sudan. Is a D. Yeah, is a D. Or something like that. So, the basically is a sketch stand-up comedy because of the language. Kubanga nabamu beemulugunyanga nti ku TV tewabateekangayo because of the language. Ng'obasalamu Exactly. But demand y'abantu batokyekolera gwe nga John okikolera abantu the public. Kakati abantu baga gundi nandwalako Jimmy yakolanga MC. So I needed somebody to replace Jimmy. But twatunulira bwe twalya nga tukola Kapali is a very funny guy. Bwe twabeeranga mu rehearsal galina ebintu bya contributing mu rehearsal nti mukole kano this is a guy mulungi ono naye Kapali bwe nkuteeka ku stage eno baba nteekaayo Kapali tumuteeka ku stage nafuka audience nemwagala because of the kind gyakwenyingamu ebintu the kind of marriage twakwenyinga same school abandi bamwagala and so we started with the stand-ups nebatandika okujja nga bagenda batwegattako yunyajjawo and so it became now muzeyi wange alwala banina omugugu omuwerekerako tugenda okumujanjaba cancer eki. So I was away for 2 months. I think I'm not engaged. Yeah. And remember these people were there moving to enough to a house okay? So time and then you know they come out of Kapali. Kapali got 12, 45 minutes, 30 minutes. On stage. On stage. The man becomes a darling. To the public. Exactly. To the public. And we cannot have the soul of Katina Kapala Fusa Kandolino. So me coming back, I had okuteka discipline kintu alright kiddeyo ku basics nenjija wabwe tutula twelanga mpabala pali wabwe nganja kiza munda because I wanted the audience to focus on my comedy not on the environment but and everything because we put effort in trying to directing and kwandika ebintu kati wali bagenda babiramu omenyi bakola kati nga stage for relevant nga the time kijja kungwira nyina okumaking anja stage yereeta abantu nembaza munda mu theatre munda okay kati awo abaali tebagala mbeera yakubateeka mu theatre setting bo baagala kujja kunywa mwenge ne bagenda okay so I wanted a new brand of patrons and I incorporated music. Music comes with numbers, of course, but expensive. Okay. In terms of hiring artists. Yes. Okay. Ntumba mukola comedy wamwe. Musobola okukwata kazinda alokona ekina simple. PA public address ni mumalako. Ewe music koja wataga balundi backline. Sound yojongera kuna with expense. Tetwa bine ebyoma. Okay. Theatre yobojilaba. Batwali baloza nje tuzabantu bantu ojitulamu elimbina bitano ojinyize nyonyo n'obutebe ngena mu 600 zebiyoni mukaga ku mitwalo ebiri ku mutwalo gumu ebiri jjajja luvanyuma gasooka ku mugumu so when you look at something you imagine differently gwakiri ebweru bebifaananyi si eyo okitegeera nti olutalo lw'essente luyingiriramu music brings numbers nekibeera bweki olowooza nti sente zikola kikwezi omuyimbi omu akusala miliyoni 2.5 the big ones just come and perform tebakuwa kitiibwa tebakutya kukusalira ku ssente olwabamba bakusaliddeko
kati Yozefu akujje kusemenya sali okay okitegeera so bw'okwata miliyoni 2 n'oziwa manager Josh ndetera bebekulu Moses amaze okuperforminga bano basajja bange ne tugabana emitwalo 15 bagamba it is unfair babiteeka ku mizaani walaba yeekubidde awo olutalo lw'essente lwelugirani but wetutandika okutula wansi netubali sente zetwali tusinza okukola ennyo eza twazikola ku show ya Rema ne desire after that incident of Kitone ndoza twazikola ennyo lwa 30 million awo engabana abantu ne basanyusa ate mugabana kingano byatwala 5 minatwala 25 it cannot be forever you share mu it is a one off so lino okuddayo ku basic ne tumanya nti bwe tukola tuli abantu bangi miliyoni 4 kwe tugabana ffenna so embeera yonna bwetuukawo you decided to disband the project no abantu bagenda nga bakoowa bwe bakoowa tebakyakuwa 100%. Bwe mwajja nga abakola rehearsal ku Monday tebakyajja. Ne mutandika ogenda nga mukola ebintu by the way. Kutuusa mukulu kumalagga. Ne audience egende bastadinga n'olaba nti bano abantu bagenda batukolamu kino na kiri na kiri. Okitegeera. So Kapali goes away. And then we needed to replace Kapali. And so they tell me there is a young boy akola obulungi waliwo dancers bafaabaya nga gugendayo omulaba sneaked in nengina nemulaba nemugamba jangu so nemuleeta with resentment twagala Kapale because we needed discipline so Maria Chinanja n'abeerawo and he also became a poet and pushing emyaka emirala ng'ekolaki ng'ebiri ngabo omanyi mu Uganda ekintu kyalubeerera wano nga olina okukikolerera entendensi gye tulina tugwamu amaanyi entandika okuleeta ebintu ebyekibogwe and so we started to decline okay kati bwetudeclininga lwajja school of thought egamba nno bano tubaleke ngeri gye bagirolova akola eno n'akola eri naddala bana aba-stand up bamadula akyabo ani tubaleke fe twesigaziza ekintu kyaffe nga tukivuga ffe ngaffe kubanga ffe tuli wamu tujja kukikiriziganya ng'amamba no problem nasooka nyimiriza akandezi for 2 months nga bali bagamba mugende munoonye ebintu ebirala fe tugenda kusigala nga tuconcentratinze ku sketch comedy olw'engeri mwe gye mutambula mu game n'eri so we want to consolidate our funds okay kati netusalawo ffe tukole ki tusigale nga twekolera ffekka nga mmwe ngaffe abaazanyanga sketch comedy wa drama alright kati abuwava obuzibu tusigala awo netumala emyezi 6 nga basically tuconcentratinze nnyo ku TV bana bagamba tusooke concentrating ku TV tukole fan base nga bamalaria kibani bamadwati tebaliko nga bavuddewo tusigaze yaffe sketch after 6 tulaba wasobola okuda ku stage era after 6 months banaye bangamba ndoza tulire ne bagamba we are not gamba tulire tugende tugenda twakola ndoza nnaku 2 shows nebitagenda bulungi awo mu period eyo twafunira shegene Masaka tuwaye Masaka the second one yali alina okutuwa sente kyo nezigaana okitegeere n'ofulumya official statement kyo bezigaana abazanyi bange ne beediimadiimamu ne bakolako egugungo twagala sente nebaka fine bamwagala sente mujje tuteese tulabe engeri zino sente tukolaki betuzifuna ebintu byetukola sente tuteera zijja mu shows endala upfront kati bagamba mujje ne bapromota mbalina wano ba andi baani tuyiye engeri gye runninga shows eziddako such that tusobola okulikabalinga sente ne disaster ye Masaka nagenda okuddamu okuwulira ng'abakulu batandise okukolaki okukola ekibiina abaali
Yes. Bakola ekibiina kino bakiyita G5, Generation 5, magamba it is alright. Then after new generation of Eduani, then after tugenda maaso because we had contractual understandings with the Bukedde television. Yes, katusobola kukiva movie. So we had to find people to make contractual understanding ne Bukedde. Exactly. Yeah. So ketukiwumuzeemu. And that's where we stand now. Okay, yes, Ibrahim Kasagemanya gange tuli n'omukulu Uncle John Segawa tunyumyanyumyamu ku bintu ebyenjawulo mu art industry n'obulamu bwe ng'omuntu we twetololeddemu tutunuulira Akando Lindoli nga okafeezinze out. What is the way forward for Akando Lindoli? Ki ekiddako wakajjirawo ddala tulinayo coming soon yako tulina comeback yako tulina part 2 yako what is chechiddako Akando Lindoli? Kyensuubira bwe twadde tutandika wano Ibra nakugambye nti my role now is to share what I have with the public. Yeah, anybody else. Yeah. And for me what I know that there are a lot of young, not young but new talent. New talent. Tutamanyi. Ate ffe Mukama Katonda bawandako omukisa netufuna platforms ngeezo tetusobola ffe kuddira feeriya balong tetubadde nazo netulowooza that's the end of it. We must stand. You think positive always? Exactly. We must stand for what we thought. So there is room for new talent to come involved. That's why I say that Akando Lindoli comedy show will always stay. Come rain, come sunshine. It will be here for such people. Because let me tell you, talent is a kakoze. Believe it or not. Kasula Kapale. Yeah, of course. Ne Kasula Mariachi. Yeah. Ne Kasula Madrata Nchiko. Yeah. Ne Kasula abantu bangi basenga nantu mibani wona tukam. Disciplined comedians. Because under my arm, I teach you discipline. Okay? I'm a tough disciplinarian, tough manager, but you learn the trade. No manya kyetugenda. Obera wamugasa yensi. Webalini. So tugenda kugenda mu maaso. Wali befo bingi, kati nga muganda wange research. Aguddewo papas. Papas sport machine. Tukyalaba engeri gye tusobola okukomyawo Akando Lindoli Cafe and our Tuesday nights. Netuziteeka kuba kifo kirabika bulungi namukiikula. So we are talking ne management. So you are in talks? We are in talks ne management. Okulaba nti ffe tukomawo. And I will go back to those people. I will go back to Abenchi. I will go back to Patrick. I will go back to Madrata Nchiko. I will go back to Kapale. I will go back to Mariachi. Bagambo, we must do a reunion. Alright? We call a reunion. But in Cafe Twagala, we give a platform about our Thank you so much. There are many questions out there about the ownership of Bato Valley Theatre. Bato Valley Theatre eno yiyo weka ojinamu migabo opangisa mpangise. Who are you at Bato Valley Theatre? Bato Valley Theatre is just, we have a registered name of Bato Valley Theatre. We do not own the structure. Okay. Structure by the Theatre Excellation. Okay. For the twajja nga twagala okweyawula ku ebonize yaliyo because eyerinya katende yali coininga Excellation because it is anonymous ne katende gambo the Latin whatever. Kati fenga twagala okubeera different. Netugamba, how do we call this place? And the most appropriate word was Bato Valley because they knew Bato Valley. In relation to the school. To the school and the place. The College of Flowers, Bato Valley Naki. Because Kwambuiza and Katinga Tuchali up here, Fizugambiti Bato Valley Theatre. And so we went and registered. We have the name registered and the logo. That is all. Logo ya chinechene. Logo ya kabati. Yakaondo. Lwaki abantu balowooza theatre eyo yiyo? Ndwana lwawunyo.
nalwawo nnyo kati kyeteye bwe tugezaako ogikola sorry very long story naye katugirinya budde tujja kuno bwe twali tutandika okukola ebiina nga bwetugambye bibiri Afitalent ne Diamond Nzembo netugaa tuteekeddwa okufuna home okusinziira nnyo okusobola okulwana olutalo luyo nagambye olwasoose so netufuna Back Valley nga Diamond Nsembo Back Valley nga tugibaninga nga company group management right. I was the operations director, chairman of Ashrafu, Kato was administration, Mariam was finance, Abel was artistic director. Okay? Tane tugenda. But tandika okufuna obutategeeragana. Ng'ebibiina ne biga tubyawulemu. Awo tutandise okuyomba. Tewali alaba munne mu maaso. Oyo mulabe, John Yandoga, Katandoga, okitegedde. Netandika okukola nga buli omu akolayo emyezi 6. Mwakola obukanya obuwandiike tuva January paka June Diamond Nsembo June paka December Afitalent. Okay, era olutalo ne lugenda nga lukyali n'amaanyi teryabuuza munne ebibiina bibiri bibeerawo naye nga tunula kubagana ngumi nga mulinga bwolaba ttiimu za Milan, Inter Milan ne AC Milan mu kisaawe kyekimu San Siro International. Okay, Katona agenda n'akola theatre wali baasi wansi awo n'agenda kati nesigala ne Abel Maria. Okay, kati ngeri bo gye babe bize Abel akola nnyo ku radio nanki kati nga nze mbeerawo emirimu full time. That's why people bagamba nti theatre yani ya John. So see you. Tena givaako nadda kati bala 3 years. Ani agiddukanya kati? Kati abagiddukanya ndoza Kato Abel Maria. Kati gwe ekifo kyo kiriwa? Address ye eriwa? Nze ndi Lubaga eri gye wansanga nga tukola rehearsal. Gy'oli ye home yo? Ye home, Beyond Borders home. That's the place I'm trying to develop to suit my works. Wukirangizira kuzimba stage nalaba just okugitegeka ntesobola okunyamba mirimu gyange egigenda maaso nga siri best Back Valley. Okay, nga tuvule njala tutunuulire okudirectinga shows zino eza music. Ndabye nnyo nga buli muntu anaakola show enaabeera ennungi enaabeera successful. Erimu amalalalala erimu obujogoli ne class. Ndaba buli muntu addukira gy'oli gundi nti anaakola show nti Flavia anaakola show ku Serena John Segawa, Kenza anaakola show ku Serena John Segawa, Chris Evans anaakola ekintu ekiviirayo esi nekyenyumire John Segawa. Oyingira otya music ono okutegerera abayimbi bano okubateekerateekera ekintu ekirungi? Bwe twali tukola it's a journey. Ebintu byaffe ne bitandika drama n'atandika okudda wansi wa music. Jjukira twali eri kane bagenda nga batulyawo kati music n'adda ku ntikko bakitegeera kati nga filosofe yange mu kaseera nga nwana nnyo music ono mufusinga n'emizannyo kyekimu do without another. They are inseparable. Yes, kati nga mu videos nga bwolaba you cannot sing without performing a song. That's drama. Yeah. So nga netandikawo musical dramas between Eagles production ne Afri Diamond every February. Okay? Yeah. Nga tukola ekyo. So we came up with so many shows eziri joined with music. Nga tujoininga n'abantu abo. For more than 5 years, nga buli mwaka tubeerayo another. So that's how I came into music. Fusing music and drama and performances on the stage. Okay. So you learn the dynamics of music, you learn the dynamics of dance, and you always know so awuyingiremu okuyamba abayimbi. Exactly. Njagala tutunuulire John, waliwo without mentioning names of course, waliwo kabakutuukirira nti tuyambeko tugaiding wano n'ogaana abayimbi? Yeah. Depends on the quality you're quality because my name sobola kunywa yange bigeraageranya ku kintu waliwo ko booganye tekyo kijja kikola kozi ng'okoze ABCD
waliwo otuuka nga quality tagirina quality ya kindabika music nga tamuyina nga ayagala mu performinga. Not every music can be performed on stage. Waliwo omu nga wakuwuliriza nekikoma. Let's listen to the music done. But if you want performance, then it must be that we also do performance. So bajja n'ogamba nti gwe netesema kireke ekyo tojja kikola bawulira batya nga obagamba olugezigezi kambwa nnyo lukafaanyi bandi wamba kambere n'embwa. Lwaki abantu bagamba olina olugezigezi John? Simanyi ki but because of the principle kintu kyenjala. Wali okiwuliddeko nga abantu bagamba nti olina olugezigezi? Nabadde jjo ku show ya Chris Evans Pinto Flowers, manager wa Dax Cartel najjamba ayagala omuyimbi wayimbi akubemu awakangemu awadduke era yakoseze ekigambo ekyo kukangamu awo nenga mukwano siezange bazikangamu tubadde n'obudde ng'osobola okujja n'okola rehearsal. Wandize n'okola rehearsal kubanga kibeta eno shosi yaffe ya Chris Evans tetuli bapakasi tuzekuba kyeyo so tulina okumuyamba aweereze bulungi abantu era n'abantu kyebasuubira. So ate abantu ebyo bibadde olwadde wa shows ezisinga obungi abayimbi bano bantu balina omukisa guno bwaba bagala okupafominga mu show z'abanaabwe batwale obudde bayitire ebyakola rehearsal babeere part of the package baleme kugwira bugwizi ba MC ku show nti nteekaayo kyonoona shows z'abantu ebiseera ebisinga bo baagala kuyimba backtracking ku CDs ng'ate mwasetinze dda backline buli kimu kiri set transiting it from CD to live performance etawaanya ate abayigye wagira wayagala tengenda muzengenda azifu yakanzeemu oba teyakanzeemu teyakanzeemu era yageze munyiivu n'agamba olina olugezigezi nina olugezigezi ndi wamba naye jamuntunda ekintu ky'okugamba nti olina olugezigezi otera okiwulira mu bantu ng'ogyekooyo okiwulira nnyo owulira otya nga baga nti John Ssegawa alina olugezigezi? It is okay with me because olugezigezi lukoledde wange ku mulimu gwange sigendanga wa muntu Idris sigendanga wa muntu nebwa njala kuyambako wano ku kino na kino olugezigezi obusanga wange era bw'obainvitinze bw'oba tolinvitinze terujja kujja. What is the definition of lugezigezi to you? To me is just the principle. Period. Abafirika kye lugezigezi. Yeah, I believe in your philosophy. I believe in my philosophy. I want to promote it. Period. Olyakajagala luwadde okulowooza otherwise. Okay, omulungi atulaba tulina John Ssegawa Wolokoso External Stress tuli mu kutunulira obulamu bwe ne art industry ebintu binnya addamu ebibuuzo byo nakunnyonnyola ne ngamba nti interview z'abantu abamu zibeera mpanvu due to their waaka waabwe. Abantu bakuyita Sserulungi wa Kampala. Wali okiwuliddeko? Nnyo n'amaanyi. Owulira otya nga bakikuyisa owulira otya? Mu kusooka nakiraba ng'ekyokujereegereza because kyava nnyo mu bukedde olupapula TV nga tennajja mukasalabe ekyawali nga waliwo omuvubuka eyali akola bamuyitanga Medi ng'ate Medi oyo Medi Musisi mumanyi nga tetukolagana bulungi era twakubaganirako lumu mu bbaala nebatwale ku poliisi physically bwe muti ne kamera ya bukedde n'engikwasi n'engimenya kati nze nga ndaba nga ajereegereza atunoonyamu ebintu okay. So I didn't like it by the way nga bukedde is kind of kujereegereza ate nga bakijjeeyo ne bakikwanaganya ne red pepper yali ntamize nga Casanova. Alright? City Casanova. So nogenda ng'obigira buti nga ng'olaba bano bafeeya. Yes, they are bali awo. So I did. But waliwo omuntu twagenda ku mikolo gya basiraamu waliwo sheekh omu yali abuulira na mentioning erinnya naga ne Sserulungi w'e Kampala yazze era he felt belittled. Yes. In public nogamba in public is it necessary tuli ku mukolo mulala ne setting to get up then I'm John tokayananga
Usanga misa mkono maaso n'ogamba ne webaliza Katonda neweebaliza Mukama Katonda oli bw'aba kyasazeewo okuyita so be it and if somebody wants to call me so be it. Do you look at yourself and you term yourself as handsome? Yeah, why not? Because sometimes I work towards it. Looking up to myself. Okay. Yes, I want to look good. I want to look. I like to stand out. Like when I'm very work out to in a public place. And work scholar selection in way. Yes, and taking that time. Because you want to stand out. Yes. Because it can take me 45 minutes. Yes. Because we have come to appreciate status as a faculty. We are not the people want to call it celebrities, but for me I want to call it we are popular in the eyes of the people. So you live with it and you must live to that standard. People term you as one person atambula n'omulembe eyagaana okukula eyagaana okukaddiwa nti weerabirira wali okiwuliddeko? Yeah. And sometimes ogenda n'otubeera nga tokaddiwa and sometimes it becomes irritating. Kikutama? Yeah. Lwaki? You know, age is just a number, okay? And we have a tendency here these days to focus on the age. Focusing on your kunyaka, Gundi akadde. And today it has become like an abuse to discredit people's works. When you are omulimu omulungi, musajja akaddiye. Kati mbadde ndaba bino ebyabukedde ebiriko these days. Nga kuliko Alex Mukulu. Omusajja mu ekitiibwa kingi. Nti bwe bukedde bwe balina opportunity. Alex Mukulu n'abeera ku pano yaabwe. It's a blessing in this case. But when you listen to the comments, instead of sharing the wisdom, Alex Jaina, they focus on irrelevancies. So that's where sometimes it comes in and it becomes an irritant. Because it is used these days to dismiss your effort. Yes, to dismiss your effort instead of encouraging you. Because now, when Babuza and where it's our wisdom, because akadi. No. So age should not be. We should not put importance. Njagala tutunuulire your body. Olabirira nnyo mubiri gwo. When was the first time you thought of going to put on those tattoos? And you started with which tattoo at first? One, I started with this one, I think. I started with this one. This is a rosary. It's about omanyi tukubeera tulwanagana entalo waawe mujja mu biifu notakwagala mwesinganya nanki you run to prayer okukuwa amaanyi kati ogenda n'olaba eno tekeno vaasi enwanira entalo zange obulamu bwange bwonna buli embedded in this psalm. Tutunulira olu China lu Japan. This is Chinese. Bitegeeza ki? Wano nali mulaavu y'amaanyi nnyo. Ono, this is John, this is Mariam. Mu Japan. Because mbakiteeka mu Chinese, mbakiteeka mu buli omu. Nesisibaza. So I have so many tattoos. So, this is John, the other one is Mariam. This is John, this is Mariam. Okay, wajje kubira we? Eno nagiye kubira wano. Kampala. Kan. That is good. Ate eri endala? This one after I was ngabankubye ababbi. That day. So I had to memorize that day. I would belong to the Lord. It's in Romans. Okay, it's a verse. Then Ateno. This is about my personality. John Segawa, Bagamba, Nti, Oya, Olimonu. But Jesus said, Muleke. Kabonero chako. This is a cross, Musalaba. Nga tuvudde njagala tutunuulire. Are you married? I don't believe in marriage. What do you believe in?
I believe in a relationship. Are you in a relationship of late? No. When did you last love? That's a tricky question. Love is tricky. Long time. I think about like 7 years now. 7 years. Luwasembayo okwagala. That love, babe, love. You love it. Wasembayo ddi okwagalwa? You see, that's not my call. So you can't tell people love me? It's not my call. It's for the other party. Okay, nga tuvudde njala tutunuulire your worst encounter with the media. Njogeddeko eyo. Y'okulwana ne media. Twali ku obligato. Nga twafolinga out ne Ruth. Kati we were trying, olutalo lwali ebibiina, Diamond the same words. Ruth aliri, Mariam wani, and also it was bitter, and mwalimu abaana. So I was trying to make my way back to her for the sake of the kids. And because you fear something actually premature, and because the press has been part of that problem. Yeah. Okay. Castigating exactly. it. So I was seated somewhere with Ruth, and this maybe guy comes and takes a picture. Because I knew what he was going to write, not to take any chances. I confronted him. Nemugamba jamu mwatulifananyi nagezaako okundaga. Tasobola. Ale biseera ebyo mankyali muvubuka nga olina omuguwa gw'okunywa. Tuvaawo bubi. Nezidde okunywa. Moses Matobia yali n'atutaasa nanki police case nanki ne bantwala mu court. I had to pay heavily. Yeah, because I was fighting an institution, okay, this teacher. So I had to pay up, and it's part of it. Enkolaganayo ne Medi of late eri etya? We met of recent. I'm trying to mend my relationship with people. As we go through the entertainment industry, we find a lot of beef. Yeah, of course. Age is wisdom. Muddaabiriza emitima gyamenyeka. Maybe then I need charm. I should go and apologize. Oh yeah, I don't charm. How do I engage him? So maybe we're somewhere fine. To be and it is okay. Life moves on. Life moves on. Nga tufuna njala tutunuulire, did you get justice? Akabenje kewagwamu akababbi okukuba? No. Why? Because for me I think abababbi baali balungi nnyo. Lwaki? Thank you. We were never breaking in my house. Never. I was surprised. It was an attack. One, nari ntamide. I taken so I was resting mangu. Nga twalina function, twalina omupiira gwa Togo. Nga tulina okukola ne Keti Nambole. Keti yandekedde bino bitabuzi nantumanyi twakeeranga nnyo genda okukola brief ne Felix omugenzi nanki. So kati nga tunandireesawa mu ntebe. Jasika naaku 11 ring enkubiri ezizike ngende. Ozukuke? So ngenda okuya bakuona teletivido zanjeseeko bakuona olugi lwange so long story. But olwankuba wali ne bantuuza era naakuze obi tewandilwanye. Nga babbi bebagamba? Yes, omanyi kati bw'oggulawo bw'odi n'ogaba mu beesobolera kazaanike emipiira ng'olowooza bali babiri. Kumbe bangi ne bankuba ne bampumuza wansi. Kati nga mbulidinga. Omuntu agamba nti tewalirwanye. Nkulu tewandilwanye. Tetwali twagala kasente. Nga boogera mu Luganda? Yes. So ne batandika okutwala ebibi, ne batandika okutwala ebintu. Ne bafulumya, ne emmotoka giggulewo, ne mbawala ne bagijjako naki ne batandika okufuna ebyo. But mu process abantu abo bwe nabagamba nti balungi balina ebizibu byamu. Bwe baali batwala ebintu waliwo ka dispensa k'amazzi baakakuulamu bubi. Amasannyalaze ne gaba nga ogawulira amazzi gayise wansi ng'ate bakwebaziza ku tiles wansi. Kati owulira obuntu bukukuba bwe butyo bukufumita.
So as these guys were walking away, nga omutwe gwange gubleedinga ne mbagamba bampe ekintu nyegere ku kiwundu omusaayi. Kati awo mukunyega ekiwundu ku musaayi ne mugamba ndimpulira amasannyalaze badde nsaba munzigireko switch eri awo, and he switched off and he walked out. That is so touching. Neraga tutambula tokuba nduulu ne bansiba amagulu ne bagenda. Okay, bwe nagenda nga nzijukira ebintu ebyo, they had all the time to kill me. Definitely nga teri abakutte nako. Enkeera we bagira the late ono yafa mukwano gwange musirikale Fandi Kaweesa, ningezaako mucontactinga ne mugamba no, mpozi okunoonya ku mmotoka. Then Kirumira calls me, yali akyali Buyende, nangamba John abomba manyi bikinzije. Ne mugamba Fandi Kirumira abasajja bano nga nkyasula wano bwe bati bajja kudda baleke. They spared my life, ebintu kaba bitwale kasita obulamu bwe buli. We shall get back to where we are. The media came out and wrote several stories about that incident. Everyone was driving it his or own way. Yes. Buli omu yana version of the story. People would say byabakazi. People would say byasente. Everyone had his own version of the story. But why would people link it to bakazi? Bukedde every time nga bwekube kuba n'abakazi Red Pepper ngekusoma gwe Casanova. So sino emboozi eri wakati wa John Segawa is bakazi. Okay? Nti you don't tonyumya mboozi John Segawa notateeka mbakazi, because that's what the media has decided. They see nothing positive out of you. It's a ladies man. Okitegeera. So they had to coin that story for them to be relevant. So it must be a woman, it must be a woman, it must be a woman. Thank you. Nga tuvunyala tutunuulire between these following two big people. Omukyala Ruth Wanyana n'omukyala Omumbejja Ssebo Mariam Ndagiri. Who did you date first? It's not important. Now oba. Now. Because why it's not important, that everybody has a version of and a side. Chovola baffe. Yes. We get it from the horse's mouth. There is Wanyana's people and Ndagire's people. Buli omu alina side ye abantu be. Exactly. So to just not to okuzukusa bye baziika edda. I don't want to go into who first, who no. We just need to appreciate that they are here and they are mothers and we have kids between Okukuzanga family. So I think the focus should be on that, not how it became, how it was, but what it is today. Because today it is a little bit calm. And there is understanding between both parties. And our main focus now is the kids. Okay, our is still about the family. Ku Father's Day, Ruth yapostinga nakuwaana ebimenye eggulu n'aleeta n'ebifaananyi awo n'akola ki. It was a good message. Message eno yakusangawa? I was home and I was reading nga bwe tusoma ku masimu. And like you go n'ogenda okulaba eno gy'oklickinga, right? Ogenda okulaba nga message eri, and I read and it was lovely and I said, oh, thank you. Because many times people do not appreciate what we can do. Abakazi b'ennaku zino balina engombe egamba nti because you do not live together olw'ebizibu ebiriwo, so kiba kitegeeza nti olwo afuuse single mom. Baagala nnyo terminology. Akenyumiriza nnyo. Single mother. Yeti ekiro yadduka okukima obuyambi taata. Ekitegeera kati taata tamukreditinga emisana. Then munzikiza n'asooba n'alonya akaseera. It's good for the kind of Ruth's teacher to say those loving words. For me, I represent the men.
yes there are issues zemubeera nabo mu relationship oba ne mutasobola kugenda mu maaso as kubeera mwenna, but as long as there is a fruit eriwo mu relationship yammwe, so you must nurture it, mugikirize nti weeri, and together you help it grow. Be proud of it. So if somebody can appreciate that, thank you. Very good. Njala tutunuulire World Cup ya 2010. Yes. You went to watch the World Cup live in South Africa. That is in Soccer City Stadium with your daughter or son? My son. With your son. Olunaku olwaleero abantu buli omu alina ebimusanyusa. Watandika ddi okwagira omupiira? Natandika okwagira omupiira dda nnyo nga ewaffe eyo ewaka, tiimu bw'okukyalo, muzeeyi alina faamu nene nga alina tiimu y'omupiira ku kyalo Emubende eyo, Katabalanga FC nabiki. Kati ng'omupiira ngwagala nnyo. Muganda wange mukulu wange yali afuuwa Firimbi, yasomera Kitovu ng'awagira KCCA, kati KCC, so nagenda nga aginyingizaamu bwentyo n'entandika okwagala omupiira and a style of play. People would say nti event nga zino ngenda kulaba muyimbi wa Bey, ngenda kulaba mupiira. People would go with girlfriends. You went with your son. One, bwe twafuna obutategeeragana ne Ruth as we were growing, namisinga nnyo kubeerawo nga taata w'omwana. Okay? Yeah. So I wanted some time with my son, to bond. By the way, nali njagala kutwala no Mariam. Ne Mariam n'angamba nti omwana akyali muto, tojja kumutwala. I said okay. Ne banga nti omwana ono akyasoma, ali mugundi, bagenda kutuula bigezo. Ne mugamba this is one of yeah. Okay? Africa Cup, so Africa tufunye World Cup. I wanted to bond with my son. Ntijukira bw'otambula eyo, musula mu hoteri emu, mulya mutambula, kunyumiza eyo. You have good time together. Yes, together. I had never had that time. N'omwana oyo. So bwe twabeera eyo n'akunyonyola kino, mubeera ku train ne munyumya. So it was an experience. I just wanted to bond with the son. Okay. Yes. And two, nali mmanyi omanyi nze ndi kuba n'abantu abalowooza nti ebintu ebimu tebigwawo bugwi. Kati nze nali mmanyi nti Lucky Dube gyali. Chukuri. Yeah. Ndi Lucky Dube gyali because nze ngyawo ne kuga nti Lucky Dube a star. Tasobola kufanga kiyenzi. Afaati amasasi. Ebyekiyayi ku street. This icon is world star. And no, this man, my belief is going to be erased when this man does not appear for the World Cup. Because the late Mandela Nelson fought so hard okuleeta World Cup for Africa. Okitegeera. Ngali afraid atambula bwati. Nengamba this is the opportunity to erase that thinking. Fune Blanco. Manye, my idol. Forever tagenda kudda. And I went to confirm. And the man did not appear for the World Cup. So he died. And I came back a happy man. That Lucky Dube is dead. I was there. I expected him to be here. Okusanyuka okwenkomeredde mu bulamu bwayo bwa South Africa empya. Ngomukulu tali. Tuyiseeko walaba mipiira kinsi kinansi. Nalaba Argentina ne Korea. Because your son was putting on an Argentina jersey. Ne tulaba Holland ne Denmark. Ne tulaba Italy ne Poland oba. Twalaba mipiira ng'ena ndowooza. Omupiira ogusembayo okubeera cheap mwagulabiranga ssente mmeka ezaawo? Omupiira ogusembayo okubeera cheap ndowooza gwali gwa Italy oba ne gundi. Twagulabiranga Randi nga 608. Wano tuli mu meka? Times nga yeri ku mega kati. Bisatu oba 30. Ziringa mu mitwalo 10 na something. Okay. Akasente kano okakungaanyiriza bbanga ki? Akasente ako kasita Mandela bamuwa ekikopo bwe bati. Eri gye basalawo ne babikula akapapula nti South Africa. Nti akalu kagudde ku South Africa. Ningateekwa.
ne weekuŋŋaanya netandika kati nga bwe ngenda ekkata ogenda kulaba olikapo ekkata ntandise okwakuŋŋaanya ogendera n'abaana bo yes mpola ngenda na muwala wange kuno baana abalezi bakuze bajja kwekolera ezaabo nabo beetwale ngenda na muwala wange ekkata. That is very good. Yes. Owagira nsi ki? Nina ekizibu nti edda luli nga nfiira nnyo ku kintu naye kati engeri gye nkuzeemu omutima gwange munafu ate essanyu lyange liriyo ttono kati noonya nnyo essanyu nawagira nga Holland Netherland era ku South Africa nga tumanyi it is coming home because the Boers and so walumanyi ne Holland egenda kitwala and we are disappointed negivaamu ku nengenda ne Messi wange Argentina eyo batukuba balinga kagoma kaki kalubendera nenesera ku German of recent tusaba Ozil wange bamusibirako ne bamugobanga ekitagasa kati ndyawo nteetera buteetezi enungi gye naagwira. So weteeseteese ogende kata okulaba emipiira egisoba mu emeka obikoowa lwaki security ebeera nnene babatambuza nnyo ne mukoowa enti olaba omupiira gumu noddeeka n'okuwa nga balinga gwe bakubye ino obikoowa so tosobola kusukka mpiira ena you get over it. How does it feel okubeera ng'osobola okulaba abasajja abo live walife betulaba ku DSTV? You feel so excited. In most cases you do not enjoy the play. Because obeera olaba kiri, you know, it's a carnival atmosphere. Omupiira togwenjoyi ng'omala ate kuddayo waka n'olaba replay n'ogunyumirwa. But occasion you do not enjoy that. It is just excitement. Omulungi alaba tuli ne Uncle John Segawa tutunulira bulamu bwe tutunulira ate n'ebintu ebirala bingi nnyo addamu ebibuuzo byammwe byonna amawulire ne social media bakulinkinga nnyo ku Leila Kayondo the artist ne Laura Kahunde sister wa Juliana abo ababiri omutuufu yaani omukyamu yaani gwe bakusibako obusibi? Tewali gwe bansirako, bonna batuufu naye babansibako batya. I've been in a relationship ne Leila for like 10 years now. A relationship of I don't know, I loved that girl ng'akyali ngala ndo zali 18 awo natoka ndakamitinga ku. That is in Dream Girls? Yes, ngali mu Dream Girls. Okay. And I met her twali ku Serena, by the way, waliyo ndoza bayo na Miss Uganda, something like that. So we are like outside there taking pictures ne babayita to like ngo babeera bakuba ebifaananyi awo ngo betubeera so nga tuli bantu banje just to take we no batwala awamu and ne tubeera nga twesanze mu kifaananyi kimu okitegeera. And so bwe twayingira munda and started talking, you know, ne gali kashira akafa and ne tutandika relationship, music na biki, you know, daddy, mommy, you know, and it kind of nebeera ng'egenda ng'ekula with time. And so I think we have that relationship bond which is there. Nobody can break it, I think. For Laura, it's a journey again for in the industry gye tubeera mu art. Yali awo liwa Mariam ng'akolera Mariam and I loved I know teacher ye appearance na biki and I so loved it. She's a force in entertainment industry. So how do you help and nurture? And so again we started a relationship. Many people link such relationships okubeeranga ziri romantic relationships. That is a by the way. That's a by the way. There is something deeper than that with with the person you decide, man, I will have a relationship with this girl. Okay, it is evaku
nemufuuka abantu abawamu nti you share problems and you share fun. Yes. Ebibuuzo bino ebisembayo njala tubeere straight to the answer. Tata. Abayimbi bakoze associations nga buli association almost nkulabamu eyasembayo twali munyonyo ku jahazi ne muvuga ekintu nga mulina kye mwagala okutuukako. Association z'abayimbi zino ekintu kitabukirawa. Ibra nze ndowooza ffenna abali mu kintu kino tulina we twerimbira. Tulina okubeera straight forward tufune olutuula tabamiruka a round table tutuule buli omu ayogerere munne ekimuli ku mutima bwe tumaliriza tuteekewo way forward wagye tugenda ebiriwo byonna ebikadde kyokka tubiteeka side tukole ekintu ekipi kigenda tutwala maaso. I can give you an example. Federation wali we twali emunyonyi lwaki twagenda emunyonyi baali batukubyeko ekipapula ky'amateeka and everybody from Ministry of Gender kati nga tuli mu DSRA buli omu adduka tetumanyi ng'ekibiina ekitufuga UFPA Federation of Performing Artists in Uganda nga tulowooza baatuliddemu olukwe ne bagenda babaga amateeka ago ne bagaba abakulembeze because details ezali mateeka ago nga bw'ozisoma ng'olaba waliwo omuntu ali mufe yatudde n'abaga amateeka ago naga nti kola bwoti ne bategeera ekintu kyaffe nga bali tebakitegeera abali eri munda. So we came up in Munyonyo twagiyita na Munyonyo declaration nga twagala federation etuwe eriwe etya ne ministry yateekawo etya amateeka ago. Okay, nga bwe tubeera bulijjo ne buli muntu abeera skeptical nakyo ne kijjamu obuzibu nga bagamba nabo baagala kukola kyabwe basically tewali yagala kukola kyabwe. Twagala federation ebeere open eri buli muntu yenna ereete understanding, memorandum of understanding ne articles kubanze byennina biraga kirala biraga nti akantu balina akabiina kaabwe akabantu 12 be bafuga ati yenna. By then 15 years ago bakikolera bane baali wamala bakyaliwo okitegeera baali relevant naye today kintu kigeze baali relevant therefore twetaaga tabamiruka ffenna. N'ekyokubiri Ibra kino kimanyi tujje sente mu administrations zino sinti gundi alina okuba ne sente okutukulembera ezo kyate obeera nazo naye bana baga nti batukola ekibiina bagende batuwe sente tugende tufune entandikwa tufune ensako no batutwale tulabe pulezidenti buli kitu batutwale tulabe pulezidenti no tulina okukola ekintu ekigenda okustandinga test of time nga tekiri money motivated tekirina patron backed by government nga kyaffe kiri independent artists. Ekintu kino ekya Uganda Musician Association ekya launchingidwa juzi wano ku National Theatre okyogerako ki? Katulinde tulabe bagenda kikulemberwa omukyala Sophie Gombya. Yes, Sophie Gombya. Katulinde tulabe kye bagenda okukola tubaagaliza birungi byerere kubanga abangi bagezezzaako n'ebigaana bwe tunaabeerawo nga tuli skeptical nabo nga tetubawa buwagizi ate tuba tetuyamba. So mubawadde obudde. Thank you. Nga tuvudde njala tunuulire kano just njala tukayiteko just katini nnyo obutakkaanya bwo ne Tone Sempigi buvaawa kyekyo Tone Sempigi obutakkaanya bwange naye kutembeeya ba artist kubatwalanga eri ab'obuyinza mubagonjoola ebizibu byabwe. It is all right naye togufuula mulimu. Bwe mbeera nga nina ekizibu nga ndi Sebatta tugeze waliwo mmanja nga neetaaga kunnyamba ntwala naye ate nnyamba nti enkeera nneme kuddawo kunzizaayo nzimbe. Don't be a godfather of sorts that you are the solution to each and every problem. Nja kutwalibwa president, nja kutwalibwa Sale, nja kutwalibwa president, nja kutwalibwa Kayanja. What's that? Empower me to work as a person.
omulimu gwange gu empowering nze nsobole nzeko okwejja mu bunnya not gwe kuntembeyanga kuntwalanga ku madaala ga State House wa Museveni. So bwe buzibu bwoggwe. Empower a person to work. Do you talk to him of late? Nja munoonya yenna gy'anaabe nze wali gwe ngana kwogera naye. Yes, but I don't want this to be personal attacks. All right? Njagala to discussing and debate on principle. Not Johnny ali kino, no, that's outside of it. Nga tuvudde nja tutunulire ekibiina kya Uganda Musicians Association tutunulira kitwala bayimbi gwe nga mu artist owa art emizannyo theatre plays bani aba batwala wabaddeyo olukuŋŋaana mwami Kato ne mwami Kidoka olwabaddemu ebikonde balusimanyi babalu nabadde ndaba ku TV mujesa kwano nandabamu ebikondi nga biti naye nasanyuse nnyo nga tebirimu nga Anko Kato takubiddwa because naali badde nfuna okunyolwa mu mutima awo mfiirawo bayita yeah. Abaana bagezeeko bakolamu omulimu tubadde n'ebibiina bingi mu theatre nga bwe nagambye luli twalina Uganda Theatrical Groups Association nekibeera ne nanyini kyo n'omulala n'aleeta nekibeera Kato yakola bagiyita Theatre Uganda kiki yakiregisteringa so we have so many associations, as in pockets associations. And briefcase. Yes, briefcase associations. Naye ndowooza naffe kennyini ng'abayimbi bwe baakoze naffe nfuneyo abekkiririza muzika nti bonna abayikiriza mu UMA eya Sophie Gombya. But those who believe in UMA are there. N'abaffe abagenda okubiririra aba mu Theatre Uganda eya Mwami Kato oba UTIGA eya National Theatre Based whatever we need something kyetutandika nakyo ekisobola okukaminga down egos zaffe ffenna good enough bakubye n'ebikonde after some kubagana bikonde they will sit and reconcile and then we shall have a way forward. Where do you belong? I do not belong because me, like I told you in the beginning, I belong everywhere. I share myself with art. Okay. I decided to share what I have with art. You are a poet, I'll be there. You do dance, I'll be there. You do art stage craft, I'll be there. You do music, I'll be there. Drama, I'll be there. What I have, I will share. Kyesirina bw'ojje wange nga nkugamba ekyo sikisobola. Mu lugendo lwo olw'obuyigirize n'okusoma olunnyonnyodde n'ensi n'erulaba nga honestly speaking you're fit to stand for any position any politics 2021 ayingidde enteekateeka zo ziriwa Mityana Kampala era kifo ki manya Mubende Kampala politics simukkiririzaamu nganzi because nze mmanyi the politics go to practicing the democracy we seek all of us tetumukkiririzaamu the principle and philosophy of democracy okay so njagala nnyo okubeera mu kintu kyembirivingamu that if I'm doing this I can change society in this form all right but as for now politics ono gwe tuzannya wa patronage and ne patronage ne allegiance njiteeka njiwaani allegiance njiwa kalachi no nze ndi non-aligned but I believe in a philosophy of uplifting society okay which I think in what I'm doing I do it better in my constituency of art I do it better I can uplift people better than me ogenda okwesimba Mubende municipality where they will see me as oyo yavudde Kampala ffe tatutegeera oyo mutabani wa Damiano yagenda dde Kampala wanaakimyewo ki you understand so not until bwe Mukama Katonda ampadde obulamu nenzirayo ku ground nentandika okusitula abe Mubende mu kitono kyemmanyi mu entertainment nabiki ne uplifting abantu nengenda mu masomero nabiki nentandika obbazimba ne bategeera philosophy yange neki kyembaagaza then nsobola ogamba olw'okuba kino tekigenda bulungi now I can stand but as for now I'm not in that position. You have pictures or photos of yourself at home or in your phone or in your gallery.
let's look at John Segawa of dreadlocks and John Segawa of late. Who do you prefer of the two? No, I don't prefer any of the two. But there is a reason why they are different. The John Segawa of and the John Segawa of today. Then and now. Yes. Omani dreadlocks and the history is about making a statement. It was a form of defiance somehow, somewhere. All right? And we najira mu industry yaffe ng'etandise okubeera nga bagiyuzamu ffe abali mu drama nga batuyita baloko bawansi na biki okitegeera. I had to fight for us by making a statement on myself, that if it is about dreadlocks, let zabike mipiira, we are doing the same thing. Lwaki mugamba wano. So I did my dreadlocks to make a statement, and I'm happy I made that statement. All right, we stayed relevant. We are part of the talk. Okay, but as you know, bintu bigenda bikyuka ne form. Okay, that chapter was closed, and now I'm embracing the new me, and I want to discover this calm John yabeere waka tabeera muli kidongo kyonna, you know, that kind of life. So I'm comfortable with both sides. No more dreadlocks. No. Nempalata tenzikiriza kukola ki kuzimeza namezaako eno yokka nempalata maaso esigale. Okay, omulungi atulaba tutuuse ku nkomerero ya interview yaffe. Uncle John, nina obubaka obusembe nga tunasiibula? Yeah, obubaka obusembayo njagala okukubiriza abali mu industry yaffe nti bwe tuba twagala ogiwa ekitiibwa ne tuba twagala ogizimba erina okubeera n'amateeka agagifuga. Ate abantu bagondera amateeka. Ate abantu bajja ogagondera. Nti bwe tunakkiriza okukola bye twagala buli omu kyakola kyayagala tujja kukifunamu obuzibu. Leero tuyina nabadde ku Twitter nagizeemu Fresh Dad. Nga Fresh Dad abatamumanyi ye mwami w'ekitiibwa Paulo Mutabaazi, taata wa Fresh Kid Patrick Senyonja. Ani onakola show ku NBS? Douglas. Yeah. Yatweetinga n'agamba eno gye tutuuse. Yeah, Douglas Rwanga. Salute. Eno gye tutuuse. Douglas ne muddamu nti but we called for it. Yeah. Yeah. We called for the lunans, najise na lunans. Fresh Dad yalaikize ne gundi yange naye yalaga mu bikambe. Nenga yajidukanya Fresh Dad. I don't know. The lunans. Nti bwe tuba tugikkiriza twagireeta. So we must accept. Bw'okkiriza amazina Genchima. Totya mikira. Obeeramu n'obigumira bidirira. Yes, nti bw'oddiramu abalina empewo. Nemanga the topic is that bwajja n'ayimba omuziki it is okay. It is okay. Oluyimba lwa Fresh Dad ono tata Fresh Kid waluwuliddemuko? Sisobola na kuluwuliza. I can't. You're too busy or? Not too busy. Ndugaana bugaanyi because kyenwanyisa nti amateeka bwe tugateekawo ne Fresh Kid naye simukkiriza nti amateeka bwe tugateekawo gayina okusengejja quality. Ffe kyakisobozesa okukola obulungi twawanga script zaffe netuziforwardinga ku National Theatre for approvals. Ne baziyitamu. Webale nnyo, and those who are good ne bagamba wano okoze ebi wali okoze ebi wali okoze ebi. We do not have that in music. Buli asanga yafuna ka studio akali erubage ewaffe mu kyalo wansi w'ebitooke n'afulumya oluyimba. You get? We have to put laws. Okugaana ebintu. We should put these laws. Wali mu media mugyewo akajanja n'omululu gw'amawulire that you are going to push each and everybody olw'okuba yagenda kukolera bu likes for that ojafaali kiri ozimba ku industry gwenga journalist. So tulina okwepimira. Njala tutunulire. Uncle John, who should put these laws? Government? Who?
because naga government gamenyebwa nagafa abantu getukola mu buntu bwaffe gamenyebwa nakugambye twetaaga tabamiruka a round table of all stakeholders mu entertainment industry all stakeholders akagambo kakulu stakeholders oba twetaaga week ne tugenda emunyonyi sente ne tuzisasula ne tubeera eyo mu zisemina mu mateeka gaaki agatufuga byonna ne tuvaayo with a resolution oba white paper ne tutandika ogiseeringa eri abantu amateeka ago gonna ne tugiseeringa ne mu gavumenti kubanga yegenda otuwa restrictions za licenses and so okuzirenewinga bwe tukkiriza amateeka fena ne tugenda osinga ne tuleeta membership member n'asasula n'afuna card ne tutandika okufuga ne tufuga production houses gye bakolera ennyimba ne tufuga ffe abawandiika emizannyo ne tufuga buli muntu yenna ekintu kyaffe ne tuteekamu abatunda nakati abatunda ebinyeebwa abatunda ejjobyo balina association beefuga ne bagamba oyo nakati tali ku mutindo ezo ennyanya nvundu tozireeta wano owulira era tuleeta ennyanya envundu nebbiringanya avunze ne tumugatta mu watermelon yennamu tujja kwesinkinga fekka because tuluzinga abantu because kana akavuyo bakakoye batandise kudduka genda mu byabufuzi ate nga nayo gigasinga obungi zengavuddemu nga zeemu who is there to help them out the association must organize seminars must organize talks ne baleeta abantu abatusingako abantu abasomyeko abantu abatambudde mu mwezi gumu ne tubeerangayo ne ka evening wali ku impiriyo ne tunywayo kacyayi ne batubuulirirako ne batuwa business ideas ne tuleeta abadirectors okuva e Bulaaya ne batuyambako ne buli omu ali eyo mu kazigo ke yasiika ayiya akubewo ku mmeeza oba kituuse abamawulire nga bakiteekayo bagenda nakiriwo mulwanira amawulire namu okay naye nga fittest yajja okuyisigala with the time survival for the fittest. Thank you so much. Omulungi yatulaba yonna gy'obadde osinziira okubanga otulaba nakunnyonnyodde nti profiles zino ziwanvuwa olw'ebintu omuntu by'aba akoze ziba nnyimpi nnyo era olw'ebintu by'oba okoze si mutima mubi mutima mulungi nti bwe tulaba akola interview ku gundi tutunuulira ebbanga ly'obaddewo then interview eyo weesanga ejja kugera mu bbanga eggere bwe ziwanvuwa profile y'omuntu eno ebeera mpanvu lwaki ziwanvuwa it is because tutuuka at the end of the interview n'ogamba nti teyabuuziza kibuuzo kino tewambuuliza kino so we try to exhaust everything kibeere nga kitegerekese wolokoso extra no stress mu UG njala kwebaza tiimu gye tutambula nayo yonna era okuva ku ntandikwa paka wetutuuse omukulu Mugoya Daniel big on yourself mukulu Idris Lukwago big on yourself Tony Senabulya large up on yourself then Chiza Kelment big on yourself then omukyala amanyiddwa nga Aisha Muhammadi okuva wali ku Islamic University in Uganda IUIU Chibuli campus yakoze ku script ya Fiona Kolale ko tutambulidde thank you so much then ne management y'ekifo kino tujje bazo okutuwa omukisa ekifo bakita Attic tubebaza nnyo nsajja mukwano gwange maana naye ate akafoke kalungi manyi lwakinkaga otunira ebifaananyi ebyo nofuna abantu bagamba kako sikange wakola ebifaananyi because there is art sikako in terms of you are obutajja kusumbuoba sikange at all njagala kwebaza okunzikiririzaamu n'okunjagala n'okumpa obuddewo mbadde ndaba ebintu byo and I like the calmness and the way you approach things. Thank you so much. And bw'otobeera excited okukyamuukirira you have a future. Thank you so much. Tokkiriza kubeera kukupakira mu nnyanja ngundu Ibra. Say no sometimes and move on. Nobenkyalo kusange ngoli fresh. Thank you. Neyanziza nnyo neyanzige. Njala kwebaza abantu mwenna abawagira omulimu guno gwe tukola n'abeemulugunya nammwe ayino tujja kuba tutereeza wano ne wali obumulumulu tebubulamu naye nga we strive for the best always tetuliwo okunyigiriza muntu yena abantu baleeta ne boogera ebintu okuva ku mutima gwabwe gwali eyo abanyigiriziddwa omugenyi kyaba ayogedde
twakitwala mu bubi because abantu betuleeta wano tuleeta abantu nga bali of sound mind. Ekigambo ekyo njala tukiteeke nnyo mu quotes, of sound mind. So babeera boogera ebintu okuva mu mitima gyabwe. We don't own any information from them. It is their information. Bigambo byabwe si bigambo byaffe abaddukanya omukutu guno oba channel eno. Mbebaza nnyo ne mbebaliza ddala nti thank you so much. Nensaba Katonda abawe kyemusinga okwetaaga n'okubakuuma. Ibrahim Kasage manya gange I sign out ngambagamba nti Wolokoso extra no stress muyuji. We are there for you to strive for the best. Neyanza nnyo Uncle John. Amen. Mukama akunkumire. Neyanza nnyo taata. Amen.